Ndo kutuuka mu kiseera ky'okulonda nga biringa bwe byali. Kakati awo kiba kitegeeza ki bwe batebagambye mukyala Rebecca Kadaga mbeera efaanaganako bw'etyo. Tulinda ekinaba kizeeko nga tutunulira akalu kano b'observers baba nga bagamba nti ground tail leveled. Ewali leveled? Political science. Bobo observer. Politics, and you don't listen to those people. When do you come? Because I'm taking a parliament, I got quite a kulonda. European Union is represented here. Yes, when do you complain? Anti bagamba ti bulijjo badvising amukole kino mukocho. Yes, and advise. Ne batuuka ku kiseera ky'okulonda ne babanga tebalina kye bakoze. Constitution ya Uganda tegamba ngo konti European Union. That's why they say advice, not dictate. Anti kati bako advice amwino muteke mu kola kitanga kikina makulu. La bibungereza bakafuna ba prime minister ngati baze mu kulonda. Every country has its system. Ombuza nti ewabwe ground level. Yes, they even have a snap election. The government erimu bweyenza bwebalamu nebala nti ewangula. Margaret Thatcher yafuga Bungereza emyaka 16 nga kozesa snap elections. Every system lwakuba nti bo bajozi nti bajoga abantu nti baavu. No, some of us namwe muti ogenda iwabo kola passport. Those bazungu have no credibility here. Ate mu Uganda kasoleta abazungu ng'ogudde besi yatula ne Cameroon ne bagamba mbabazi besi yenalimiramu. Yes, kubanga twalina ko record ani yaleta Amin Mbuyinza. Britain who hosted Amin, Queen hosting Birmingham Palace. Katikiro wa Bungereza yagandi, oh, most of these leaders who are making nice speeches here will never find their way back to their home countries. Ngagambu but bamuambira Singapore. So they are could here stakes. Ewawe choganti ewawe biganye. Bagala batereza Uganda. Ewawe okututereza kibi. Anti politics alinge dini. Nti edini eyo giganti eri ayidiru. Eyo mulala tebe. Ebyabalalo biraba nti bichamu. Yes, buli omwaluza ne bamafia bawano bwe bali. Nti bali arrogant, you accept their arrogance. Kati basanga ye few of us abatasobola kukikkiriza. That's why they say we can only advise. They can use go on the finances bachimanyi. They lost the battle. Bwe ba advising ne mutabako kyo. Ati mu 1980 obululu obwabiba massively bakugamba bati abangereza kumani weso observer team ya opoteti yagisinkana. Kakati bagamba nti elections have been free and fair according to African standards. Ngamagule tusacha give military a chance. Uganda needs an experienced hand. But abangereza abo bimulaba balina a directive on all their airports. Immediately Museveni arrives at any British airport would be arrested and be handed over to Obote. Never balaba Museveni agenda okuwangula bamuyita n'agende for 6 months in a hotel Eden. Those are not people. Then we need to define. This is a such a government. It was a such a government. We need to Britain define. Maintained an advanced training team here to train soldiers who are killing, massacring people in the world. Changamba. The scholars in the world embarrassing the election is very fair according to African standards. Katweta go defining African standards zeziriwa. Andi kankubuli anti bachi defining. Baina interests zabo. Why? The European Union knows it is decent kakati Britain here yavako. Ikola police abantu kakati ogende Bungereza nokola police ezizo. They have na customary kola constitution. A constitution is a paradigm. Museveni yayina all the powers from 1986 until the promulgation of the new constitution in 1995. Naye alobinga bantu agula babaka ba parliament bamuyisiramu kyayagala. Nankabira namugamba mzee yikali. Nekaita. Nete chayogeranga Amini. In fact, if we compare Fabatula and Tulowoza, why do people still want Amini here? A certain percentage. Ngawakubyaka luko bete na Amini ya muwangula. Obuganzi bwa Amini buvawe nyumba. Yes, yalagiranga nekikola Amini yayina ngambi. So na alagira ne bamuflautika ne bagenda mu court. Amini yagamba bakondo bonna bakuwe ba obakondo ne buvawo. Bana Uganda bamisinga. Waliwe yabba Amini nasigala wano. Bana Uganda bamisinga ku muntu nga Amini. A dictatorship appears to be more efficient than a democracy.
South Korea nsi ya musanvu mu bugagga. North Korea njavu. Ani atambuze nsi ku bonkege. Because South Korea to declare war, kuita mu process is democratic. That North Korea. Era oli omusajja wa North Korea aseka n'okuseka. Ndi musibye president wa mukuba ya BSC. South Korea basiba president ya BSC. Chinyeke ke North. That's why China has developed faster than India, but India has the most educated people. Why? The question of democracy. When the Indians are planning to do something, they have to look at the election calendar. China aganti umusembuko mboko era nabandika mukataba kayinemba nti ekituwonyeza mu nsi muno kasitaka kukatandikidde China kawidde. Yondi katiba na Uganda balaba Museveni nga ataluma era nzi muyange nnyo ate tumukunde yansanyudde. Tumukunde yabagambye adaina gwayogera naye omuyimiso sebo mbise eri buli wantu wala. Tumukunde adaina gwayogera naye nabaga nti oyo omusajja bumumutta muba mufudde. Oyo omusajja ne mmala mutta. That man is useful for too many issues. One, demystifying ebintu byabo opposition byebali bagenda byogera nga bimaze muso. Ekyo biri defense Museveni tiyetakola kibi tabimanyi. Tusigazeeko ekyo mumulekewo. Tumukunde yabagenzi omusajja mumanyi ebya sente byakimumala biseera naye manaye programu yaffe eyalule twakuba kateepu wano ng'omukulu yewaana nga bwalina miliyoni za kits 2 nga bagenda okubba sente n'agamba sezaalawe if dropping a habit is easy why doesn't he retire? Amaze omuyita amukanganyiriza ajeno yereega. Kakati ogundi yali awulira professor era nakati bawulira nabaga nti programu zammwe nakyogera wano nti Obote was the first customer of Munansi. Kati kwebali batudde bawulira kubanze embalaga 3 why they cannot assassinate me. If you want to be assassinated, make your life expensive to assassinate. Nti why oyo omusajja okumutta tujja mutire miliyoni ebi nawe okimanyi omusajja ali every guarded kati this 2 million is good mirundi te yetambulanga bwayagala nti naye eddogo lyolimanyi te eddogo lirinya munyonyi piso terinya munyonyi kyo kimanyi kyo ate lirinya litia era nze bagenda okunjaza oku ngenda nnyo ku president's office waliwo Haji Kakande waliyani abasajja bangambwa kaffe kateeke wano okukubira ensiriba mu kambo nti toyingira nako ate eddogo bayingira nalyo piso oyingira nayo tusobola kakati gondi yalwala bwe twakakuba yakola pusinga ne bamutwala mu ddwaliro nenda wulire chairman nga amugamba mbu mirundi yatandika kukuzanyirako. Okay, let him do it. Ndisizanyira ku bulamu bw'abantu. What I said nti professor tayambye bano ne mukama weta muyambi ne professor yali kavalinze ne president yamukubidde ku simu na mwana asaini bogera ne president ne biri ejikiri yalinga nenze nali mulaba professor basoka ne bachi omuwale ndakasero najja namukebera nga pressure mukubi. It's not his fault. Why did I listen to it? Bawulira nakati kwebali ziri bazita tebabeerayo naye ba mafia basinze Museveni lya ene program yabamazedde mirundi eno program basinze eringa yunebu ngena afulumye ebigezo bonna bakola ki baba lindiridde amuleke yunebu gwamanyiti president yobu yagenda nga okujja Museveni tafunanga coalitionship ngaje yafuna kubya covid. Why? It affected the people. Agenda kugula bachi, agenda kusiba bachi kati. So everybody it tells you nti baba kimanyi power ajina abantu bamanyi ate bonna abagali ne bagenda ekyo omanyi bobera n'ekintu kizibu nnyo kitegeera tuyina ekintu ate nze I move conscious kati mutabani wange nze namuletera idea eyokola company yachi bali bagala jibba nti erinnya jeriri nenkubira lijeswa ne mugansebo mu family ya mulimu amalalo mu lusukulu wewamu ennaku ezi yagala jibba sebo sategedde nti omwana wundi yange company yachi kakati yagironsinze yesterday I didn't attend busulwa n'abalimba nti this man
ayina ebimukutte tewali byankutte. No. Once I see unexplainable source of money, mirundi tomulabawo. Embaga yayitiridde. Badi black oyongomanya wundi balamu. Bewafe babadde nzisabadde esikwatirwamu. What is the source of this money? Kumutabani wo? Sigozi mwode. Anti ziriwa. Bani yazimwadde mpitirivu ezo zebatenda. Kakati zitonkwatiramu. Kubanga tusobola kungamba nti the idea of forming of the company he launched was mine. Even the company is mine. Kati what was he launching? Go mwezo launching? Asizimuwanga ate namuga samu wayadde 10. Kati zavutte. Ndi okenange nyingire mu ebyo. Nze kitange omanyi mu wati rondo kamba. Linda ko kati company wajimulekedde. Kamba bulire I'm monitoring him. Kamba bulire. Two things happened. Muchimutamanyi. Training omwana goes a day is like going to driving school to learn a car. In the initial stages before you run a car, how to drive a car, you must be accompanied by an instructor. Then after completing the course, not only Jivuga, the instructor surrenders you to foreigners. What tax Avuga tax amani Jibavude, Rajabaga to register. From an instructor who trains you, the instructor hands you over to the foreigners, to the passengers. This is what the training is. Omwana buchifanana. Nenkoke ina weesula. I give you education, I surrender you kunsi. Kati gwebabere molabe. The instructor nina wenkoma. Ekyokubiri abana bayimba gamba. Nti kitange nayagala nnyo gende buyindi for what reason? Kyanjagala ogenda ebuyindi nga balya muceere. Simple food ya India muceere. Pilau. Nti kati nga njagala nnyo omuceere. Kati aba UPC nakafuna abantu bamirundi ebiri. Abazungu bajja on scouting for young brilliant people. Selected me nagano ogenda abazungu mbatya nnyo. Ne bagamba aliya aba UPC ne bajjanga banoonya abaana abagezi ab'okutwala Bulaaya okusoma. They selected me. Kakati nga condition eriemu kitange kugenda kalisiro mulale yaba UPC alangirire nti ayungidde UPC bantwala okusoma. Zijukira bulungi nali mu t-shirt ya UPC eyobote erinjeru muvuze kagaali tugenze kalisiro endulu zivuze Paulo Kasirema yanje omwana w'omuntu be bali mu balinze emirundi alangirire okuyingira UPC. When my father picked the microphone, mirundi yali mugezi. That's why I admire my father. Nembitabu yange byonna kugamba I was shaped by the village and the wisdom of my father. Two factors have had an indelible ink on my character. Okay, endulu evuga. Kitange yagamba basebo ne banyabo. Mu bintu byensi eno omwana wo bw'aba omusiru baga nti obusiru yabujja ku kitaawe. Nenze bwemba omusiru tebaga nti obusiru yabujja ku mwana we n'abaddiza akazindaalo. He rode his bicycle back. Omwana bw'aba omusiru baga nti obusiru yabujja ku awo yakoma. Nenze bwemba omusiru baga nti obusiru yabujja ku ku mwana we. Omwana cannot force me to make a stupid decision, because when he makes a foolish decision it will backlash on me. Kitammwe nga yabbye basobola okunoonya basobola banoonya mmwe ku kyalo kitammwe bwabba ate bakunoonyeza ki? naye omanyi nti abaana nga babbye basobola okuba n'ennyumba ya kitaabwe yabazaala. Kyeŋŋamba bano aba Museveni abamulwanyisa tiwasitoma kawumuzi. Abasajja bayinza okuba nga gwe bano ababbi babbye wamu covid babbye eki naye abantu balize kintu eki. Omujaasi yaŋŋamba weewaaca muzeeyi ayende olabe bwetubavunjisanga esente yanganteroza tetubamanyi. Ati kati baga nti muzeeyi lindako bwe baga nti muzeeyi atamba anti yayina respect kitegeeza emipiira gyatuwakita mu kyo ky'abantu wano olabe badduka ono gwe bazanyirako ono ye stability kwe babatiira era nabo mwe beekweka. Olaba ne tumwebaza yagenze wa president mbu ampite ntukola tumwebaza muzeeyi atuyite fembi wavaawo omulambo walejjako programu zange wamala mubuuza niwe butagenda kuyitamu obutambi obukubwa. So for me me I know
how I deal with the people. And unless he explains to me the source of that money, nebody black relationship ye, nachi, yadita genda kunda bayo. Yayise ne minister sa, Chiwanda ne Mulinda agende yosa. Sada, ata for your information, you don't know mwana mutuwalizi. Government uli muchintu. Kakati abumba manyi. Neje bamusi, oloza singo mwana ngayo mutuwalizi mutavanga yo. Bamutia. Hey, president ya muwayo mulimo. Neba mugambu yakoze interview na agwa. Nembuza permanent secretary yakoze nani. Twagenda fenanti yakoze. Tula, sit there. Nobody can defy the president. Sit there. Gwenoka ko mwana kole. Mbano kufuruma nengamba permanent secretary kakati kuchoina magezi nzikankuwa magezi. Chifu echo chikutule mu bitundu bibiri. Ngo wange ye mukulu owe ye mukulu. And that's what he did. How can you defy it? President yawandishe barua nti umwana bamuwomulimo mbuya guddebi kezonga bikwana yakoze nani bagula nsewa irundi inobuvuyo bwoko ngene nyondo yebuba bwezi owaye bagwauze emirundi ebiri. That's what he did. Ndegwe ompita wakuze bana abasajja nga tuli mukambo basobola bajozi nnyo. President yagenda okuwandika ebbaluwa yagiwandikira Makumbi mu bawoli Makumbi nti amutadde mu ministry ya ethics agenda okutuka embo mulimo bagukabadde. Who created it? Gwe Makumbi yasigala na baluwa egenda omubuuza n'ekintu nga kiyuze nnyo n'obujozi namwe mubatya. Kakati tegamba ti topic esinga obukulu nabadde mpandisa akatabo kange naye bakataddeko title mbi The Rise and Fall of Sam Kuteesa. Era okubekajja kufuna kukuteesa kuteesa omwagaza ki Uncle Sam. Uncle Sam. Their succession plan has failed. Ndakugamba nti the Luwero of today is symbol. Mwana yalemeddwa okuyita sodo n'ayitamu awutekiina gundi saaki kugamba nti the Luwero of today is symbol. What will emerge out of symbol will shape this country, will have a far-reaching impact on the future of Uganda, and it has come. Choganti akaluka na kabadde Zimbabwe kaina meaning ateka kankubulire anti mute mulo baba debakira bango ekintu kya family nabo bakutesa tebalowooza. One, they don't understand Museveni. Two, they don't reason. China ekimanyi tejja kuba America naye bayina satellite states oba a proxy war. Nti China arms gundi. China yaminga North Korea. Why? America veta Yuan. They cannot confront each other. All of these Arabian gundi. Intelligence mbuwalabu. Balasha, kulemesa, an alternative source of gas. Biba mwina boka. Bano bapulani gali bateka wano. Syria ne bani bajimala kulasha ne somba buli kimu. Proxy war. Kakati when you see, for us who reason, if Nankabirwa had all of the influence to gerrymander constituencies, why didn't they gerrymander Maugola North? Mujita mutia. Wakati baji kutulambi tundu bibiri. Maugola North. Echonga ndi kutesa nali bade nchitegede. Baji kutulamu ki? Anti kubolera. Baji kutulamu. If you see bobala abantu abali mu Mawugole yo constituency teri yo constituency ina magombolola abiri constituency zo nazifanagana obanga bakutula obuguju mu constituencies endala. Why didn't they create gerrymander tuchita gerrymandering okutema obuguju to create constituencies for your people obote yakikola mu kinanda na bano bakikoze. We call it gerrymandering. Why wasn't that constituency gerrymandered? North Korea, South Korea. Two, the president who always prevails over people to step down, why hasn't he used this magic? Ngabwa zatuza abalala. Yabatuzaako. Yanti yabatuzaako. Ndigolowooza nti Museveni tajja kuyita balala bonna abajjemu. Era waliwo bajjamu. 3,
isolation of that constituency. Ndimulinde district izo nendala zironde ebitundu byonna bironde tufune money power mu kitundu kimu. Otyo nga ndi kuteesa mbala kuteesa nabeera naye era mu bantu bamanya balina amagezi. We disagreed on the buses. Yampite uwe ne mugamba mpa milioni 7 nkulekere ekibuga. Nagaana. Nakuwayo meka. Nagaana. Nandetera omuntu. Nanga nti zino basi si zange zoyo ate ndenyiga nnyo. Ona agiseka abantu emirimu. Ayirosima itemba. Nibaje milioni yaka. Atano. Nibaga nabasabira 7. Nenkwata obukadde 5 nembuwa munnange butwali. Ana mu 5 nembudize yavumba. Nimfume nyumba ya kuteesa. Namuga tukiyitako. Sagala kwerabira nzirira wali ikitegeeza singa constituency bagikutuddemu Museveni tabatuzizza ku stepping sako kakati kuteesa ganti bamubye n'aleekaana ekyo kyennyini gwe kankubuuze mulimu ebitakoleka muganda wa Museveni bamuwangula batya it has a bearing on Museveni ganti family bagikowa anti kuwulidde wano genda obuze Grace gundi Grace ani tunaguma nawe yali wa traffic nga entungama eriyo olutalo lwa Kalazalwe nsimanyi nani Kalazalwe nga mukodomi wa president nirunyintira nategeera president nategeera nti sente ezigenda okuwangula Kalazalwe Grace tunaguma nawe yaziweereza ziva mu traffic tebagiwera. How can you say that Museveni is in can be defeated in Ntungama where he is born? You don't reason. Kati echo kireke mwami kuteesa okutwala muwala we okuvuganya ne yali mistake. Kubanga internal mechanism kitegeeza once you vomit you cannot deny what you have eaten. Bwolaba omukazi afulumye ebweru nga bamukuba naggula oluggi n'afuluma, the matter has been solved. Now other neighbors are going to intervene. So the internal Museveni family mechanism failed and referred the matter to the population. Guno twalianga mitwe jange tutula ntulowooza goloza ati akakatabaka nakawa omwana yakataddeko omutwe mubi tayito ndeka proposing how why sodomized kuteesa kyataddeko nemuga bijeke jako kalina kuba tayito ndala katezo munyimuze yampe ekyapa nze mbo butababu wandikirawo no abazungu abo bemulaba abamawulire kati gundi nga alwadde fenna mu population organized oba TV obachi twali baddemu ne gundi ngani alwadde details bwe bakulonda gwa kanti president wa America kati ababesimbe oto babayinako data babayina yes ne kwembasi ya America na wa fenna je tuli abali mu amagezi ne wamwe je bakuzaala na wa abali mu amagezi kakati seye yali genzo okufa mukyusa manya na date naye nga biri byonna wansi je biri nti the moment I see nenda banti atenga have been following ne kuteesa ogenda mu lyanga ayogera mpoza musanyeze bagajeko ogenda kuli ebita kuteesa nga ayogera his confrontation ne munne kakati okuwangula kwa mwalawe kwawunyizizza anti yabala they don't understand Museveni katonda amuyambe sodo amaanyi yagajjewa atagenda kubeera na mazibu because constituency sodo is going to change the politics of this country okujjako ekintu eki sodo bwanadda mu kusuubula ssente n'akola abusobozi ne baga nti abo bavudde mu ofiisi ya sodo nga mission yemulemi eri kimulese tayagala sodo ate okumanya Museveni musajja mubazi nnyo abakuddira mutabani we n'amuteeka mu constituency mwalira yizendo lusonga abammwe gye bali tumukunda alwana ne gundi ne Lwamirama nga baleeta owaabwe owobo temwali owaani yabayisiza walala nnyo n'aleeta sodo nafebo si mwana we kubanga attention ye muyabaddewa yali badde ku mwana we abasiru bonna bali kugumuse yabayisiza walala nze omanyi bajja wana abazungu ne baŋŋamba nti bantwala ebweru nsome nembaga nti I'm doing a PhD where State House University is there a university
nembaga nti nze mfunye omukisa okubira musinzi nita obusiru obutasoma nabwo bunzanyirako. Did you know why I went there? Waliwo mukwano gwange bamuyita Nsubuga musomesa yalina essomero ly'e Kabojja yatuula ne tukkiziganya ogenda oba togenda naga nti okugenda ogenze ne tobayo yadde ekikumi sijja kujja mu kkomera tewali ki nze ne bwe natambulanga egweru nga sente zange mbeera ne sente zange nawe wonna nga mbeera ne sente zange. That's why isabira burden ku sente. I went there for a different mission. Na studying Museveni tewali amumanyi ababasajja tebamanyi Museveni era nakugamba wano nakugamba nti bwe tuba tusoma politics politics kana kataba nakawandinga nkaagala nnyo Crown Prince to Commoner from Crown Prince to Commoner how Museveni defeats his enemies nakawandika mu 2014 kakati bano ekibalwanyisa bano abasajja ekibatamanyi nti Museveni is shaping his retirement. Ali mukuteekateeka first family yakola ensobi era nkiwandika muno mu katabo kange why Museveni succession or big blood nembaga nti tulina lutu sisatu mu succession. One, the first family members bwe baleeta omuntu afudde mu family yaabwe alina okubanga ali nga apiringa ku population ate alina okubanga mwamutegeka. For instance omuntu singa afuuka chairman wa FUFA nga alina amagezi omuntu singa afuuka president minister wa youth nga alina amagezi is an investment ati okula na bano abavubuka bano bosente babbanzibe bosente babbanzibe because balina investment. Kakati ate member of the first family gwe baleeta omugabe waabwe ensi temwagala is not marketable, is hated, is one of the most hated people mu Uganda wano. Kati ekyokuyisaamu owaabwe kyagwa. Kakati ate noono ne bamusikayalinga tuyinza kubba sente za covid tuyinza kukwokya Makerere University kuba wa billion 7 tuyagala bazitegeere tuyinza kutwala mutwe wa Kadaga tuyinza bo bakozesa akulu n'abisirikira akulugoloza ndi Museveni alirayinga kwakulu akula mumanyi kuluize wastage ine live information hii. Kakati bo problem lwaki tubagamba nti lwaki first family members babeera nnyo scared ku successor nabagamba nti problem eri ku successor ebeerawo nti singa mufuna omuntu nakwata government ngavudde mu opposition nga Santos bwe yakola nemukwata Besigye mugisa muntu yali moderate tabayina ko tabu Besigye alina anger Besigye lukwati Museveni amina ko personal vendetta they two are different. No chawa Besigye no mutuno oli amanalyzing kakati when a new person takes power he turns the first family members into punching bags of the new regime. Mnakawandika ni mu 2014 nembagamba unlike other government policies whose impact takes time to be realized by the peasants, putting former leaders in prison and recovering from them the rooted public resources becomes attractive and popular. When peasants see former untouchables behind the bars, they know that the new leader is performing. Oyo ngumukotinga abantu bebogera bebajja okwogera oyo kati akola. So they say in social centers. Vendetta sentiments. No incumbent will ever cede the power to a hostile and malicious group of politicians, including his family members. If he does, he will be boarding the prison vehicle and must have prepared himself for lengthy, embarrassing court sessions. Nenkugamba mu 2014. In Uganda, I strongly doubt whether Museveni can surrender power to FDC leader who always wanted to discredit him and members of his family. In fact, in a situation where the president can influence the selection of the successor, members of the first family must vet
the candidate nga sibe bamweretedde mwina okubeera mu trust members of the first family have an input ne bwe muva mujuka buli muntu yenna ze n'abakolera nga aboogerera bubi are you creating allies or enemies n'omukazi omugezi abeeramu ne mulamu bwe gwa Samuel Kitiibwa nti bazenga yafudde nga baagala okunyagako ebintu byange ati si mulamu gundi yali libulo sikumukwana naye temuyinza okujoga nsi yonna nga buli muntu yenna covid ndabaga nti covid kalolo kajja batwala temuyina solution wano kisoboka first family amasomero yagambye dediya mirundi katono wano kisoboka first family okuleeta omuntu ngali accepted anti kankubulire bano mafia yebadde yekweka mu 7 si yabikola that is good nti njagala ombulire sikande emu erimu okubba sente nga mukozi mwali who knows ya tayina chimbagamba nti naye gwe tosobola kutunula nti mbadde ngamba basheke bano nemaga nti kuteesa tayina reasoning singa nakyadde ew'omuntu mukwano gwange netubanga tulaba TV tulaba kye Nigeria sawa mukaaga abasajja alaga nti banange ngenze kwebaka why nina meeting eyokumacha gosigala ne mukazi we mudiro nawo omugezi ogamba bugambi banange nange nabadde nakoyedda oli nadda ne mukazi we mu buliri kusuwa diro naye osigala naye mu kisenge okoleje nobody will take you this over naturally gifted to assess nze nasangako omuntu omu mu State House nga takola ta performing nga bagamba complaining gas manyi bakole ki ne baga nti you people if Museveni gave you a job yet I na right yereta muntu you know him wanga ekuwa mulimu wa mu training kubayinza kugamba ti gweva wonde to mulala na training gwogalira ko gwogasera why do you believe nti Museveni tajja kuleta muganda why echo fa baganda tukimanyi ne bwe nyingira mu office bwenti olina akonkona ne muyingira mu mulala I excuse myself and get out nechi kiba kibinyo okulira onto we mwaka doswala nnyo muyingidde mu mulala era gwe sebo oyinza okusanga essajja mu bano ba dealers aba government no sanga essajja liri mu lugabire gwe noloza nti ojja disoka noteka yakapapula nogulawo n'omutwe gwoze kusaba lyo lirese deal lijja kulaba bifo yes lijja mulaba bifo gwoze kusaba kiri ekisajja ekyebigatto byebidira byabwe byebibagulira ebintu buli wamu wonna babagagenda ne batuli agasajja ago ga bloka nti kaganda gasiru tegama gonna gayina report sajja kyankwere simini kinga muzeyi tukoze nga bo watugamba konse kiki anti nabo babba bibbe kakati naffe twatabudde evu kizimbe kyakutte sibi bagamba nga kebyo bwala bizimbe byedomolera ki bimanyi nabyo baba ne babiyita bisiru bayina elitism tukiyita gundi tukiyita gundi ani omusajja one of the political gundi scholars platonic tetunuli omuntu noloza nti musiru naye nga amagezi gayina gwe bakosole mu kinya kya kabuyonjo kye basima fuuti 3 ogira ku budaala obwo oyinza okudya ku munya buno ogira ku ki okugirako bwe mbadde mmanyi abasajja abasimi bebinya agira ku obwo nga tewali ddaala ajagira ati kakati mu makati g'okugulu kuno kwatayo n'obutakwatayo ng'oyo muyita musiru nti nabagamba tiyisima lubega bwe tutula wansi nanga nti kabuli ejjaggwa mu muwulirize ekyakimanya akinsinza tyosimya ekigazi kabuli ejjaggwamu I listen is an expert in kabuli nebirala yes never underrate bangamba nti omusajja yali professor agenda sese nabuuza omusajja avuga eryato wasoma tatefe guno tusoma nayigira ku mulimu sajja mugumu munene nga gumanya abavubi baba n'ebifuba binene tumanyi na nyukuta ya tiasimanyi bad news kati batuuka mu nyanja wakati ennyanja etabuka muhoozi professor manyi okuwuga nti nali ate manyi tulirayo nawe diguli yeteko teka diguli yetulotinge ku nyanja kakati buli muntu toga bano batuli agasajja agabaguza buli wamu wonna gali documented no buli mwaguza ebintu n'ajoga abantu agasajja gabimanyi ate bagendayo kiro olaki bizimbe by'abahamu tebigwa they always there nga babizimba ebyabano bigwa
bana bo bali muyinja le time seminti esawa 3 ateka mumbe baba ngoreza nti baba bizimba tebakaba ai kakati nabagamba na abasajja nti munsi tewali amanyi Museveni even his close friends Kutesa doesn't know Museveni Mbabazi didn't know Museveni Bidandisa didn't know Museveni ani amanyi Museveni era mukatabo kanga nabagamba akatabo kano nabagamba nkagala nnyo one of my best nakagamba nti abantu munsi tubawulamu ebikabina oba bisatu tuyina ba realist. This is where I belong. Realists study and understand the deep context of the issue depending on the prevailing situation. I cannot, for example, as a realist, expect President Museveni to retire before certain prerequisites are in place. I cannot expect Museveni to hand over power to a hostile group. I'm a realist. The moment nagamba Bobi Wine kasonda atandika okuvuma mbuweche kufira no waka kufira tojja kufuna power, because we have two scenarios where a leader can influence his successor like Museveni and where a leader like Gaddafi has lost the battle. Kakati situation kitulimu. How was Museveni influenced his succession? Ajja kulitayali ngono his own. Bano bonna bakubye katika nakazi wakamazeewo bolaba kuteesa akaaba ate olumba olukuvudde mu magulu esemba bule lukumalira wadda. In fact, if I was Kutesa side mubino mbubanzi bye bakoze eki abantu basanyufu nnyo okulaba nga ne Kutesa akubwako Museveni amuyise mu paaka muyaleta pioneer bus nezabuwaza abantu bamusuulemu helicopter musuulemu olabe ekimubeerako. Museveni akola ekintu eki kyanjonjo mwiche yakola njonjo n'ateekawo commission ekulya abantu ne beesomba n'olaba eyabba ettaka n'olaba eyabba ki n'olaba eyabba covid n'olaba yatabula ettaka mu mmere abantu bwe bajja mu kakiiko olabe bwe badduka bwe bakoga bwe basuula kiro 10 olunaku. There's an upper hand on them. They should lay like an envelope. Ani kwa basobola okukola agitation one mu bantu ani in fact kamba ngayina credibility abo bakutesa tewali kye basobola kukola. Look, obata use the army okuba mutesa ngayina abantu era abaganda bakola kukola resistance. Amin maje nakubani obata namujjawo abatanzania be bagoba Amin maje Paulo Muwanga yakubati gundi yajja kwati obata you're splitting the army into two. Where is Kutesa the army? Very no bano gundi fellowship idama chikaliruda ngesule bakabi teina majine esule bakabi ambi ntibekwe Museveni abatala be ngabo yatamba basi. And they are lawyers. When you look at Kutesa is a lawyer, you look at Grace Bingira is a lawyer, you look at Mbabazi is a lawyer, they have a problem. Good lawyers cannot understand politics. Chobola nti ono mutani wango yali mu parliament yakola amateeka bwe bamu okusoma amateeka nalinganye likuwa ku convince me. Nimuga good lawyers bagulesi bigira mbutu wambo but how binayisa chusi government ya mulema myezi 11 ba lawyer tebayina mu politics ba lawyer agenda nagamba mbu mulamuzaluuli nze nomulazako ata mayise ya muguru omulamuzi yagambe Pakistan mbu mukwate musalafu fumame kamanda yali yajije personage mutunuzamu nayita nyina omulamuzi abalamuzi bakola waliwo emirembe nti okwate musalafu former president former kamanda yajiba tunuzamu n'abalamuzi n'abagoba wano bagenda abalamuzi balulinga mu gavumenti ya Museveni terimbu years abaana bana bakunga abantu abawiji bakola aho bali nyo mu high court tebadda kumene baganti sibe twayogedde abalamuzi beni kiwanuka Amini ya muganti why omusajja bumuta beni kiwanuka yagani no ne bagenda mu court mu high court ne batekayo habeas corpus nti omusajja omuzungu ali makindi bamulete mu court. Amini n'atuza Maria Mungu kwabo gana nasulu Maria Mungu bebawamba government. Amini yali bombo campus. That's why nasulu had a lot atenga bato zisinyana nasulu nekintu neki kubana lusulu bali bato myaka 2 olabana kati ashali wa Moses Sali. These were younger officers kati gondi no omusajja bamuteye makindi. Amini prevailed over his men
bene kiwano kalaga nti bamuteredde mu kamoli bamulete wano mute amajete kayina kuyita bukwatana buta Mariamu ngonaga ndi yanasema nini fwa majaga wamba government tumulete mpaka supervagandi we singo bamujana mu high court nebitabo tibyenyeje waliwe bitabo bya court byenyeje amateka gakola ko demonstration kokolira when you see lawyers law and politics are never bedfellows tekiriyo amateka gakola yobufuzi bikolera mu mateka amateka anti nga kichi parliament anti ekyo tukita ekyo mu byofuzi tulina ekyo tuyita political hygiene tibana banabi mungalo we did not have a parliament for 9 years during Amin's time jikube kakalulu period ya Amin neno ngamina parliament abantu bawagira periwa katuko tukombe ko tunenyo